Gambira engeri tuli mu byalugambo era neddala ebadde byalugambo kyekibadde kikusesa. Kati dedawo okimanyi kibagambe. Aŋŋambye nti naye nze seeguya bw'omuuza ebyakalebule sijja biddamu. Kati biki by'otidde? Ekyo okimanyi. Biki by'otayagala kukubuuza? Gwe okimanyi. Gwe bw'owulira nga sikizeemu omanyamanya kyekyo kyenagaanye. Kati nno wamma kati bwe kyemuba mukola essimu yange weereza message kyoyagala okubuuza Nandujja. Kale. Ku 0701 634 143. Toweereza WhatsApp 0701 634 143. Maama tusanyusa okukulaba. Babuuzeeko abantu bano. Amma basebo ne bannyawo abalabi ba Bukedde TV tubalamusizza nnyo, mugyebale, tubaagala nnyo, mwebale kuwagira Bukedde TV. Naye kakati okuvuga nti wamma abalabi ba Bukedde kati nze nkoze ki? Osooka n'onnyiiza. Kati munyiiziza ne program tennatandika nange kati naye oli muzibu naawe. Katugendere awo. Kale amannya Josephat Sseguya, His Excellency President ow'olugambo omugenyi waffe ono. Naye onyumiririza mu kintu ekyo nowetekako ne pulezidenti. Obadde ki naawe? Weesiimye nakyo. Golabe benkulira bawakana. Aa tebawakanye. Bonna bakkiriza. N'omukyala kale bambi na omukyalo owange. Ate yali badde wani owuwo. Toga nti naakola ki? Bambi naye n'alaba nti pulezidenti. Naye munnaye no saaga kutawanyiza kati bwe toyagala kubuuza bikunyiza lwaki nze ombuuza ebyo? Nze sibikubuuzizza nze njogedde bwogezi. Ate nno ngenda naweza emyaka 20 mu lugambo. Naye nno olowooza si kikulu ekyo? Bambi wenyumiririza mu kitono ekyo. Naye omukazi olwo. Naye ndabye ndukola bubi. Oba abantu banyiize oba tebanyiize be balaba naye gwe ng'oyiseewo. Kaakati bannange Nandujja. Ye olina emyaka emeka? Ekyo bakibuuza munno ssaawa eno. Emyaka gyange njogera bulijjo ekyo kye nakugambye nti bye njogera bulijjo saagala obiddemu kubimbuuza. Kati mbuuzaayo ekirala. Kaakati munnange ozaalibwawo. Nno nno namukyazizza. Toggwa. Toggwa. Ozaalibwawa. Eggomba wano wakubuzeewo. Nange ndi w'eggomba Maddu ate ggwe. Oli ggomba Maddu? Iwe Maddu. Nze ndi wano Wakanoni wano. Bambi. Mailo ziringa 25 okutuuka ewaffe. Olwo n'osomera wa? Mwe muli b'e Maddu eri. Naye ate seeguya. Kati ate ondeetedde ddala muntu w'abantu. Naye onooba mwangu. Sijja kuba mwangu. Omanyi kye nnoonya? Tokinoonya. Kyewampitidde okimanyi. Otukoze bubi. Mbadde mbakoze bubi ki? Obutatugamba myaka. Kati nange ne nsalawo kambiyite eri walala. Naawe genda eri. Bwe naalima Namakula mwafuuka kyakulabirako eri abayimbi abato. Kyakulabirako. Naye ate waliwo ebyotubuuza naye nga tubiyogedde emyaka n'emyaka. Kati ono atulaba ye abimanyi? Abimanyi mukwano. Nandujja. Naye otwagaza ki? Sirina kye mbaagaza. Ate wanneeweredde dda. Naggambiddewo nti munnange okyazza si mwangu owalampi omwerama nnyo. Nandujja. Nti ssebo. Waliwo abayimbi abadde bagenda eggulu, waliwo ebbaluwa no gye nalabye baga nti tebaddamu okugenda eggulu. Ate nze ebyo mbimanyi. Wali ogenzeeko eggulu? Nze mbimanyi. Wali ogenzeeko eggulu? Nagendayo omulundi gumu nga bantumye. Ani yakutumye? Mariam. Nakiikirira Mariam. Kukola ki? Mariam Ndagire. Baluwa bawa eri eyaawo? Yakutuma? Yantuma nakiikirira bakyala. Kati akola mulimu ki Mariam mu layini ezo ekyali akutumisizza? Mariam yalibadde nga chairman w'ekibiina kyaffe ekyabakyala abayimbi bannabitone. Kale yali tasobodde ne mukiikirira. N'olwekyo. Kati ebbaluwa eri Office of the President, Resident City Commissioner Gulu RDC nga 13 September, rehosting of people who claim to be guests of General Saleh. Reference is made to my meeting with you. Ebbaluwa ndoza Katonda naye kyekyo bwe bagambye bwe batyo. Ga nti bannaye musooke musiriikiriremu. Kakati nze munnange ebyo nze binkwatako kitono. Banga Abanonayo bye banonayo, tewali yali ampaddeko. Kakati nze si tomanyi. Nandujja, abayimbi abakyala oyinza obbagamba ki nga gwe tumanyi nti oyinza okuba tolina ndooza scandal gye wali ovuddemu? Kujjako ng'ompayiriza nga gwe bw'otera okukola. Naye nakuwayiriza nga togenda kumbeerera mwangu. Kale nali nkuwayiriza ki myaka 2? Simanyi munnange, myaka 2 omwo toyinza kubanga tolinamu. Kankusirikire n'okusirikira seeguyandeka. Kyenzijukira mpozi ate anyway twali mu America mu Louisiana, New Orleans, olina twali ku boat, olina bye waŋŋamba nti ki anti otandise olaba naye omanyi ogenda vano tolina kyogambye bantu. Ama bye nabagamba ye kasambuza ebitakola nsijja bibagamba, bwambuza ebikola era nyawo tujja kutambula. Kati gwe abantu oyagala bagamba ki? Njagala bagamba nsanyuse, basanyuse nnyo okunda. Twala eri naawe. Nange olina alubamu mmeka? Ziwera. Anti alubamu ennaku zino byakyuka. Waliwo abayimba oluyimba olumu olumu nga nalwo aluyita alubamu. Kakati nze simanyi. Olina ennyimba mmeka? Ennyimba ziwera n'ekikumi. Oluyimba baluyita batya olwo? Kuba olwagala nnyo gwe walusabye bwe luzze wano nga lutandika tunatanga program n'osanyuka ne dulaba. Iye bannange, kati nze tebagala nsanyukire kyange. Kati nze nsanyukire ebyabalala ng'ebyange sibisanyukidde. Wamma osookanga kweyagala ggwe wennyini, then n'oyagala abalala. Nandujja okikoze otya okuba ow'amaanyi all the time ne Ssaabasajja n'akusiima yakuwa engule omwaka ndowooza guwedde. Guno guwedde. Guwedde. Oluusi si guno. Guno. Yali mazaalibwa ge mu Lubiri twaliyo ffenna. So okwagazisa abantu ab'omulembe guno ebivuga ebyo mubengoma nze omu ku baasooka okugamba nti omugoma aleese oluyimba nani nga batuyita bagoma. Mukama sina muyimbi, Mukama mulungi obudde bwonna, Mukama mulungi nnyo obudde, Mukama mulungi. Naye nti twagendanga ku mbaga ng'onnannyini mbaga yakuyise oba yakuleese oba yakuguze, naye nga mubula obutazikoonako. Ab'ebigoma, ab'ebigoma, ab'ebigoma mutwale eri, ab'ebigoma, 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 ab'ebigoma. Baagala disco. Ama muteekewo, bateekemu disco, bateekemu disco. Siddi. Naye essaawa yatuuka nga n'abayimbi bennyini. Kuba kati omuyimbi, abayimbi batono nnyo. Batono nnyo. Atannayimba ku luyimba lwa ngoma. Kituufu. Era bw'aba tanoluyimbako naga, ha, nze sinnaba kuyimba ku luyimba lulimu ngoma. Era waakiri ne balufuulafuula, bakisiraga, manya ani ani ani. Kitegeera. Naye Seguyo oli nange oba nedda? Nedda nti munnange ombeeredde ki? Mbadde message nno eziri wano. One, kansome nezisoma kuba ntudde ku ssimu noga. President Seguya, nze Ssebuuma Ernest Kalyango Eggomba, Nandujja alina ku baana. Naye bannange emyaka gino gyonna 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 gye nnyina ne giba nga tegirina baana. Nze nzaala, nzaala abange abava mu lubuto, ne nzaala abalala, ne nzaala abalala, nina abaana bangi. Abava mu lubuto bali bameka? Gwe tobuuza, wabula nina abaana bangi. Sijja kuba mwangu. Okay, ono akuga thanks that lady for the song called omulembe gwa .com. Kanyuma nsaba mukankubire bambi Seguya nze Wanyana. Naye agumire eyo. Mulembe gwa .com. Kale ndowooza olina ennyimba nnyingi. Ono Rashid Lukwago. Rashid Lukwago Wakaliga omutegedde. Nze mwebaza okweyisa obulungi n'okuba ow'empisa ennungi. Ekyalibadde ekyokulabirako ekirungi eri abayimbi banne. This is Rashid. Munnange Rashid neyanziza neyanzeege onkoze obulungi obutagambika. Kakati Nandujja tugenda kusiibula kitukoze bubi nti akadde katono naye at least tubuuzizza ku bantu. Tubuuzizza ku bantu. Ekitukoze obubi oba kale tunakirekayo eggulo pasita okwosa eggulo ku lwomukaaga, sorry, kusinziira ku Teddy Naluswa yakoze omukolo gwe omwana pasita Bugembe n'agaana okujja ku mukolo gw'omwana we. Bugembe oba Bujingo? Bujingo, sorry. Omwana Winnie Treasure yasomye ebya nnyonyi e London. Naye lwaki tutubulira ekigambo ekisemba ng'obasiibula abantu? Ekyo kiba kikyanga gwe omukyala omukulu era balikoze. Naye mpozi nze ŋŋamba sandyagadde nnyo okuyingirira bufumbo bwa pasita oyo, naye ŋŋamba nti engeri gyali musumba nsaba nnyo afuuke ekyokulabirako nti ne bw'oba onyiize okutuuka ku kakondo, naye omwana bw'aba wuwo ozibiikiriza n'ogamba nti kankole ki kino, kankireke naye kambeerewo. Webale nnyo, webale Omwana wo ddala. N'asanyuka ku lwekyo. Amazima gennyini. Ono agambye mukyala mukulu abirabye byonna mu bufumbo, so katubasiibule. Singa obudde bubaddewo nayogeddeko ne Teddy, mwaliwulidde okulaajana Teddy kwabaddemu ng'asomesa omwana we asomedde Bungereza. Sigadde eri Josephat Seguya ne Anet Nandujja, omuzaana wa Kabaka wano Emmengo. Okay, tubalabe oluddako. Era amazina ndese ga muswaba, sirina n'ekiwato kyange yadde.